Right Honourable Speaker, I'm glad to know that some colleagues in Parliament who were under either hiding or captivity have been rescued. Right Honourable Speaker, the key point really is that let Uganda be ruled by the rule of law. Let us follow the law, whoever we may be. Then Uganda will be at peace, people will be able to do their work without any disturbance, and the country will make progress. These four, 180, and the four leaders of whatever category. Abadde alina okubanga ensonga zino waziddamu ng'aziddamu n'obwegendereza nga ateekawo ensonga ng'akuwa ne alipoota entuufu engazi ku baani ababadde mu kikolwa kino n'abaduumidde ensonga zino n'abali mu kuduumira abavubuka abo kubanga gye bujja bajja kufuukira Uganda ekizibu ate eggwanga liggwemu akatyabaga. Twagala twandyagadde ndoza Prime Minister ate IGP boogereganyemu ng'abantu abakulu. And if not, abuuzibwe ebibuuzo kajjojjojjwa ebibuuzo kiki ekigenda mu maaso ate ne IGP alina okusirikirira n'alowooza ku bintu byakola. Prime Minister ndowooza tayogedde ku nsonga zaffe kubanga ayogedde bwogezi nti naffe twagala abeerewo amateeka tetwagala omuntu abeere waggulu w'amateeka naye tumubuuziza abo bantu bavaawa baani amaanyi ago ge bakolesa bagajawa ebyo byonna tabizeemu bulungi. To commend the police for doing well in handling a difficult situation and to commend the Inspector General of Police for doing his best in the circumstances in handling a challenging and challenging situations. I call on the public to cooperate with the police to ensure that we are secure as Ugandans and we are doing our work normally and going along our business normally. So it is really cooperation.